Ono awandiise n'agamba, nze njagala kubanja naye be mmanja bali Uganda, nkola ntya mukwano? Sipeero ebadde nno mbadde nyina giteekayo leero, naye katutandike n'ebiriwo, kangiteere wano nti obuuzizza ekibuuzo. Nabalagirako ko ku ya coin nti okwata ekinusu kino watekako abantu b'obanja, oteekako amannya ku bantu abo b'obanja, ng'omaliriza n'ofukamira wansi ne weeyanjula eri amaanyi ag'obutonde, nze gundi ejjidde ekikaba ekitatu wange gundi ejjidde ekikaba ekiti wange gundi ejjidde ekikaba ekiti. Bw'omaliriza ntandika okukyokya. Bw'okyokya nga bw'olaamiriza buli kimu ky'okola ki ky'oyagala oba okitegeera. Ennaamiriza eyo ngenda kukikuyitiramukko ng'ate nkubuulidde ne ku zino ssente nazo osobola okuzikozesa zo nga zo z'otagenda kwokya nazo zikuyambeko. So tukyeyongerayo mu maaso nti ssente zo zino tugeze kati gwali ku kyeyo oyinza okungamba kojja sina ogenda kujja kinusu ssente zennyini nnyini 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 ezizo z'okola z'ogenda okukwata mu ngalo ziteeke mu mukono gwo ogwa left naye nfukamire wansi weeyanjula eri amaanyi ag'obutonde then tugenda kunnamiriza. Kati gwe ow'ekinusu naawe agamba nti olina mpapula, wuliriza, yita amannya gaabo abantu b'obanja nti gwe Katumwa Jonathan, gwe Nakibirango Joyce, gwe Nakabugo Joyce, gwe Ssemmamba Erifaazi, gwe Nabukalu Christine. Okuva n'olunaku olwaleero kino kye ndi mu kukola nkikola nga nkozesa amaanyi ag'obutonde agali waggulu eyo gongere okubeera nga bababanja kubanga nze nkooye okubeera nga mbabanja. Njagala mubulwe emirembe, njagala mubulwe otulo. Buli gwe mmanja osobola okukwata omukono gwo guno ogweyongere okubeera nga okola ekintu bwe kiti nga bw'olamiriza buli kimu ky'oyagala. Njagala mubulwe emirembe paka nga buli omu akutte ssente ezitali zize n'azijja mu ssente ze n'azisasula okuzimpa kubanga nkooye okubeera nga mbabangisa emimwa. Nkooye. Njagala mubulwe emirembe, njagala mwebanje mwekka, njagala musigaze emirembe paka nga mukutte ssente ezitali zammwe ne muzimpa. Njagala ssente zammwe ziwere singa munakwata ssente zange ne muzikola ki ne muzimpa na buli kimu kyoyagala. Ojja kwesanga omuntu okola okola omwaka tolina kyogamba nti kikino, tolina kyogamba nti kikino. Sigamba nti omwezi guggwako n'ogamba nti zizino si zonna ziringanga bwe zityo, kubanga temwagala kusasula mabanja g'abantu. Mujje ssente ezitali zammwe mu bizinensi zammwe, bizinensi zammwe zisobole okweyongerako, kubanga n'abantu abo bwe mulaba abababanja tebatudde. Kamalirizaayo katono, so sipere ejja kubeera ng'ewedde. Waliwo omuntu eyajja nampikiramu ensonga ye oli oluvannyuma lw'okumuwola ssente n'amugamba tagenda kumusasula, n'amwetoolooza nga bwembategeera bwe weetooloola. Lwakya lumu oli ng'ajja ng'amugamba, munnange naaka ononsonyiwa, oyinza okuba olina ky'onkola, munnange emirimu tegikyatambula bulungi, naye mbadde nkusaba ku bukadde obusatu bw'ommanja. Can you imagine? Wuliriza, ku bukadde obusatu bw'ommanja ng'oteekako 50,000 nzikuwe, anti boogera ababangu oba abatasobola na kwogera, mbu 50,000 nzikuwe onsonyiyire awo. Yamuddamu ekigambo kimu, sirina kye nali nkukoze ate ne ssente sikyazaagala. Bw'akwatako 50,000 mbu amusonyiyire awo, kuba bakimanyi nti mulina, so bakozesa chance eyo okubeera nga tebaagala kusasula. Mwegendereze, nze nsiiba mbagamba kwata ssente ezitakuluma oziweeyo. Bw'owulira nga zikuluma zireke, tolina ky'ogenda kuvaako. Ndaba gw'alina yazze ewuwo, si bwe kiri? So bw'oba nga gw'alina bw'oba tomuwa tolina ky'ogenda kuvaako, ojja kusigala nga bw'oli. N'ebyo kijja kusigala nga kitambula. Mukomye ogwo omutima ogw'ekisa ogw'okusaasira. Of course buli kimu okusaasira kubaawo, naye kwata ezitakuluma oli ozimuwe. Oba munange omanyi Kankweyo bwekino, eno sirina nange, nja kumalako ne Uganda.